Mukaefe okutumbula emirimu egikolebwa mu gavumenti ya Kabaka. Obwakabaka bwatandikawo enkola abantu ba Kabaka mwe basobola okuyita okuwagira emirimu egikolebwa embuga n'obuyambi bw'ensimbi mu nteekateeka emanyiddwa nga Luwalo lwaffe. Olwaleero bannabuddu bakiise embuga n'oluwalo era eggombolola 5 ze zikiise embuga nga bano babadde bawerekeddwako ababaka ba Paalamenti ab'ekitundu kino, bannaddiini ssaako n'abakulembeza ku mitendera egy'enjawulo. Bano okukiika embuga kituukidde mu kiseera ng'ennaku ze tukubye emabega ebitundu by'e Buddu bibadde bimaamiddwa ettemu ly'ebijambiya, kyokka nga wadde bino byasirikamu naye abantu b'omu kitundu kino bakyasula ku bunkenke. Bw'abadde atikkula bannabuddu oluwalo, Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga asabye gavumenti eyongere amaanyi mu kumalawo obutemu ekika kino obusuza bannayuganda nga bakukunadde. Era gavumenti tugisaba etubuulire ekiruubirirwa ky'abano abatema abantu baba bavujjirira kyekiriwa. Ani ayagala okusaanyaawo obutebenkevu bw'e Buddu? Anoonya ki? Katikkiro asinzidde wano n'alabula gavumenti okwewala okuyingiza ebyobufuzi mu nsonga z'ettemu, n'asaba ababeera bakwatiddwa bavunaanibwe mu mateeka mu ngeri ey'obwenkanya awatali kubasibira mu bifo bitamanyiddwa ssaako okuggyibwako eddembe ly'okweyimirirwa. Abantu babateme ejjambiya ng'odda mu byakulonda. Ekintu ekyo si kya buvunaanyizibwa n'akatono. Ebyobufuzi bijjirwe ddala mu nsonga zino, ate n'abo abakwatiddwa basimbibwe mu mbuga z'amateeka bawozesebwe mu mazima n'obwenkanya. Tulaba abamu ku bakwatibwa ne beeyimirirwa mu kkooti ate nga bawambibwa ne bakuumirwa mu bifo n'abantu baabwe gye batamanyi. Nawulidde nnyina w'omubaka Ssewanyana ng'akaaba, mukazi mukadde, lwaki omwana we bamusibira mu kifo gy'atasobola kumulabako? Lwaki? Omuntu yenna ne bw'aba avunaanwa gwa butemu alina eddembe ery'okweyimirirwa. Omuntu okukakasa nti omusango ogumuvunaana yaguzza alina kumala kuwozesebwa mu maaso ga kkooti erina obuyinza okumuwozesa. Ne bajjajjaffe baalugera, tosalanga gwa kawala, tonnawulira gwa kalenzi. Katikkiro asabye abantu ba Kabaka ssaako n'abakulembeze okutumbula obumu, wadde nga waliwo okusoomoozebwa okutali kumu, n'agamba nti eno y'engeri yokka esobola okuzza Buganda ku ntikko wakati mu mwoyo gwa Buganda ogutafa. Ebyafaayo bijja kulaga nti mu myaka 28 egy'omulembe omutebi kati gye tulimu kati, waaliwo abaatulemesa okufuna federo nga minisita bw'ayogedde wano. Kyokka ebyafaayo era biriraga nti wadde federo yakotoggerwa, abantu ba Buganda baalaga obumalirivu nga batoola ku byabwe Kabaka n'asobola okutambuza emirimu gye. Mmanyi nti ebyafaayo bijja kukiraga. Okufuna obwammemba mu kitwava ekyaffe subiryo za mbogo ssako, era temukkiriza abana abako okubagendako kati baguze migabo. Nabono bonabona abaamagombolola abajja bano bonna Kabaka be yawadde obwami anti akuwa obwami akuwa kulya omutwalo guno ababula okugula emigabo. Nabono bonna abazze muwagire ebyaffe kubanga anamme wuwe tereka ab'ebweru balye. Oweekitiibwa Joseph Kawuki ng'ono ye minisita omubeezi owa gavumenti ez'ebitundu ayozaayozezza abaami ba Kabaka abaaweereddwa obuweereza obw'enjawulo, n'atuma ababaka ba Paalamenti okukulemberamu abantu ba Buganda okubanja enkola ya federo. Olaba Kabaka akola bino byonna nga tetulina federo, naye singa munaatukulemberamu ng'ababaka ne tugikola, kubanga federo ejja bbanguyizaako obuweereza. Nga kye mwagala mutegeeza Katikkiro mu emikono ne mukola ki? Abali mu gavumenti ne bajjako ebintu ne bitambula. Federo eyanguyiza buli omu. Nga bw'olaba nti nno Kabaka olugamba abantu nti mugende muweeyo omusaayi neyali yagaana adduka misinde, olugamba abantu nti mugende mwekebeze COVID neyali yagaana adduka misinde, ojja kulaba nga ne gavumenti esaasa ekendeezezza ensaasaanya nga n'emirimu gijyanguyidde nga ne pulezidenti ebitundu ebimu nga Buganda ng'abijjeeko engalo ng'asigazza Ababaka abakiise embuga okuva mu Buddu nga bakulembeddwamu omubaka minisita omubeezi w'amazzi Aisha Ssekindi batenderezza emirimu egikolebwa Obwakabaka egisimbye amakanda ku nkulaakulana. Buganda awamu ne Uganda nno baffe bw'avaayo n'ayogera abantu bawulira, naye taata ebintu bisatu: obuyonjo feffe nnyini ng'akaveera tukyakalwanyisa, n'effeffe nnyini tusobola okutandikira mu maka gaffe.
na buli woka sanze n'okawalana kubanga kasse ettaka ate ettaka nga bwe bugagga bwaffe. Bwe mba nsabye ng'abaami ba Ssaabasajja muli wano mu luggya ewaffe e Mengo tutambuze enjiri eyo ffenna wamu bakutambulizeeko enjiri eyo wansi ate banaawulira nga eddoboozi livudde Mengo era kyemmanyi kijja kuteekebwa mu nkola. Eggombolola lya Mukiise Mitube 3 Mukungwe yenywedde mugannaaga akendo era obukadde obusoba mu 20 bwe buleeteddwa era bano baweereddwa satifikeeti okubasiima. Kale Joanne Nabawes ne Mark Jackson Kasule, BBS Telefaina, Ageesigika.